Omuwala atemera mu gy'obukulu 25 abangi gwe bamanyi nga bouncer babi anywedde omwenge ne gumwerabiza omulyango gw'apangisa n'adda ku nju ya mulirwana ne yeebaka mpaka obudde kejenge. Kigambibwa nti omuwala ono yabadde yeeyambudde n'asigala nga bwe yazaalibwa era ng'abatuuze olutegeezeza bba kwe kumuleetera olugoye lwayambadde n'amubika n'essuuka ye n'adduka. Kakukolabe kajango ogunywa olifazeemu ogunywa mbuwabula nanywedde wekakasiza naawe nti wanywedde mbuwabula nanywedde ne bbaawo yadduse dda yazze n'akuwa obwo bonna bonna bw'oliko kati yadduse dda tetumanyi naffe gy'ali. Wetutuukidde mu kifo kino ng'abatuuze bakuŋŋaanye balaba omuwala babi bakira atambula atagala ng'ayagala okudda ewuwe. Wano Landi loodi walandukidde ng'amukugira okudda ku mizigo gye n'amugamba afune awalala gy'alaga ng'agamba nti talina gaswala mu bitaliimu. Abatuuze batandise n'okulowooza nti babi yandibanga musezi wano omuzira kisawo amukwatidde ku mukono n'amutwala ku kifugi ekibadde kirinaanyeewo n'amutuuza awo omwenge gumala okumuggwako. Abadde bwereere kale nga lya wakankana alugize n'agenda akashedi n'atuula awo naye nga abantu bagamba ku musezi bamumanyi naye nga yagamba mwenge gwe gumuliko nywa mwenge. Tanaba kuseerako wabula yanywedde bunywi mwenge. Ndi Justin Nachitende, Kulwabukede TV, Ekiteezi.